ngere take akutte simu ye najiumuza ku meza nakwate nyondo najiutula utula okujasa ensonga jaleta egama anti government egwangira take ina eteka deri mukuyisa oba mukukusa eitwale mu parliament egene maso nokuliisa eteka lino likugira abantu mugwange eryo abakozesa omutimbagano abakozesa social media abakozesa amasimu oboli yao obutakozesa ngawe baagala government eteka obukwakulizo obwenjawulo era nga bagambye nti singa wanabo musango okukuka mu vi ogenda kubanga osibwa emyaka esatu mugwange eryo lyatake nga bagamba nti okozesa bubi omutimbagano okozesa bubi esimu yo olw'ebigambo ebyenjawulo bo bagamba nti bagenda mukulaba nti bakabinga oba bakendeeza ku nsonga ya misinformation abaka parliament kibagamba nti nedda si kikyamu uyo musajja mukulu nga akutte simu ye ali mu kujukuba akuba agamba sijja kukkiriza bino twebuuza mabaka parliament abawano obukedde onako olwaleero ng'omukulembeze eggwanga tadde ate omukono ku tteeka erya computer misuse act awo omuntu ayinza okwebuuza ettake bakola kino magana ensonga yemu Uganda tusakambiza banafa wakawa parliament banji bo bagenda maso n'okuwagira ensonga eyo era omukulembeze eggwanga itaddeko dda omukono kino kiri ttake naife wano onako olwaleero ensonga egenda maso omukulembeze ataddeko dda omukono ku tteeka lyerimu n'etteeka lye baagala okuleeta mu ggwanga eryatake wano waffe lyagenzeko dda omukono nga bagamba nti oboolyawo n'eri ligenda kulinnyira eddembe ly'abamawulire ligenda kulinnya eddembe ly'abantu okufuna information ligenda kuyimirira eddembe ly'abantu abalina emikutu oboolyawo egigenda okuyisibwako obubaka obw'enjawulo onako lwaleero mu ggwanga lya Uganda njagala butereevu tukkiriziganye ate nkutwale mu nteekateeka y'etteeka eryo ennyini nyina munnamateeka muganda wange George Musisi ava mu Pace Advocacy yagenda okubanga atutwala njagala tukatono nnyo tusooke tufune eggulire eryayise onaku olweggulo mawulire ageesigika nga lyogera ku nsonga eyo yennyini ate oluvannyuma muganda wange agende maaso n'okutubuuzaako tugende maaso ku nsonga eyo olunaku olwayo tugenda kutunulira amateeka omukulembeze eggwanga yataddeko omukono.